then to make 80. Empaka za Fufa Super 8 ez'omulundi ogwokusatu zitongozeddwa enkya ya leero ku kitebe kya Fufa Mmengo nga zino zaakwetabwamu ttiimu 8 ezaakulembera liigi y'ababinywera sizoni ewedde. As you have heard, Super 8, this is the third edition. Fufa Super 8, this is the third edition. And it presents the opportunity to the 8 ranked teams in the Fufa First Division as but the final table standing of the previous season. Zino za kuzanyibwa okuvanga nya pakanga 8 omwezi ogujja ku bisawe ebyenjawulo. Va nga nya Agosti mpaka 14 Agosti. Ezo naku 8. I mean enaku 10. So still, twagala kulaba nti tujifitinga mu bange eryo. Mu bululu obukwatiddwa olwaleero timu ya URA yakuzanya Arua Hero. Bulu FC ya kuzanya Vipers ate KCCA ya kuzanya Waxo Giants. Ate nga abavira ba kukwatagana ne Maroons FC. Let's see who Arua Hero face. URA Football Club. Bernard Bainamani ngono ya kulia liji ya babinywera atangaziza kunchuka chuka musenge kaye mipire jinazanyibwa mpaka kutimu empanguzi. Adjustments XCOM ya tura ya Fufa neera wanti chisani de okuwelezo mkisa bana abasoka munana ku final table standing ya first division over Uganda Star Times Uganda Premier League for that. Rogers byamukama kulirebe kitunzi mu Fufa ategezeza nga bafunya abavujirizi b'empaka zinabawerako nga basubira okugabizaamu obukadde obusoba mu nkaga 8 eri timu ezinawangula. Nga bolabye tulina abavujirizi abapya era tusuubireyo n'abalala nga ekikopo tekinaba kugibwako kawuwo, so nga tunaba kusamba rawuni eddako tujja kuba tutegeeza bana Uganda ne maklabu prize money egenda kuba yenkanawa. Nga tumaze okutegeera sente maka ezize mu nsawo. Douglas Karema akiikiridde Nile Breweries nga be bamu ku bavujjirizi b'empaka zino ategeezezza nga be bagenda okuzivujjirira sente eziwera. Breweries, we are very excited to be part of this tournament. One of our flagship brand, Nile Special, is proud to be part of this. And as you know, it is made of Uganda. And there is nothing more Ugandan than football, really, from the marketing sales. There will be availability for all our brands at all these games. And of course, please drink responsibly and also to sell to